Kyava kuki w'olunaku luno olwaleero akutuusiddwako Reverend Dr. Robert Ssenfuma Luutu era ng'ono amanyiddwa nga Bob Cash, Uncle Bob oba Bob Smart era ng'asinziira mu ggwanga lya United Kingdom abandi lye bayita England oba Bungereza. Kyava kuki engatto okugiyita engatto? Mukwano gwange mbatabadde kubanga omunafu atabaala mulima era nzize munnange nga njegayegana ng'omuliwo omukyala atebatteba ekiyamba mu mizi n'omufundeero nkugamba tuuza ya lukugunyu nga mmese nnenzi ntere nkulojjera ekyeya ky'essana engeri gye kyeberengula obuliro n'engeri enkulo gye zitwalamu emmere okwagala okugimala ku lujjuliro. Bassebo ne bannyabo engatto okuziyita engatto wano mu ggwanga lyattu Uganda okuva edda n'edda engatto zino kinajjukirwa nti zajja buzi era zaaleetebwa muzungu. Naye tekitegeeza nti Omuganda ati yalina ebyo bye yayambalanga ebyefaanaanyirizanga engatto. Omuganda yayambalanga ebyayitibwanga ebiraato era nga bino byakolwanga mu maliba ga nte oluusi nga byayambalanga mwana wattu n'abinaanika ebigere era y'ensonga lwaki otera n'okuwulira enjogera egamba nti munnanga ataddemu ebiraato n'ayolekera. Abaganda bayambalanga emikalabanda gino munnange gyabaggyibwanga mu miti. Naye olw'okubeera nti nno zino eziyitibwa kaakano engatto zaali zituuse muno, Abaganda munnange luli we bayambalanga amaliba ng'amaliba agamba ng'ebiraato agaakolwangamu ebiraato baamanyanga nti nno lino nnyambadde eddiba. Ate era n'ekirala Abaganda we bayambalanga munnange emikalabanda bayimanyanga nti nno gino nnyambadde miti. Naye engatto zigenda okutuuka ano mu ggwanga lyattu Uganda ng'eddiba ery'engatto ate lyawukana ku soole. Soole erabika bulala ate munnange n'eddiba nalyo lirabika bulala. Y'ensonga lwaki mutera okulaba nga soole oluusi eba njeru ng'ate amaliba oluusi gabeera mamyufu oba ga bbulu. Kati Omuganda we yatunuulira ekikolwa ekyo n'agamba nti bino ebyambalwa bigattiriddwa bugattiribwa, soole bagigatta n'eddiba kwe kugiyita engatto, ng'ekigambo ngatto kiva mu kikolwa kya kugatta, n'ogatta soole n'ogigatta ku ddiba n'ofuna ekyo ekyokwambala, n'ofuna ekyo ekyokwambala kwe kubeera nti nno bagiyita engatto. Soole kuba soole tefaanana na ddiba naye ng'ate luli omuti ogubajjiddwamu omukalabanda gwefaanananga gwokka oba oliawo n'eddiba erikoleddwamu ebiraato byefaanana nga byokka. Kale nno ekigambo ngatto kiva mu kikolwa ekyokugatta n'ogatta soole ku ddiba era y'ensonga lwaki osobola okuddira eddiba n'olibambululako ate munnange soole n'esigala awo. Era y'ensonga lwaki n'abamu bagamba nti soole ekutuse ku ngatto olw'ensonga yagattibwako bugattibwa n'eno kyeva eyitibwa engatto. Alibasomesa alivaawa? Nze Kanoonya Juma omulangira Nnatatembeka afubutuka ebukerekere eyo mu Busiro. Gwe wenna mukwano gwange ayagala okuwagira akanyomero kano nga mukadde waffe Bob Cash wakoze oluggi lugule ate tukubiriza nti ekitabo entabiro y'Oluganda olw'edda kyafulumye nakyo kiwagire oba gula ebitabo bino bisaasaanye mu masomero gye wasomera osembereza abantu Oluganda okumpi. Era tulina mu kaweefube wakusondera lutambi oluyitibwa ennambika y'emikolo gy'obufumbo mu Buganda. Akwatiddwako ojja kuyita ku nnamba zange ez'essimu ze zino eya Airtel eri +256 751 476 ennamba eyo eri ku WhatsApp ate eri ku mobile money ate ye MTN eri +256 788 461 228 eri +256 788 461 228. Eyo ye nnamba yange eye MTN era zonna zireeta mannya ga Kanoonya Juma. Ebyafaayo by'ensi yaffe tubimanye ne Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda awangaale.